Kirungi nti abantu mu kuwulira omulango gwa Uganda at large bwe batyo bajjumbidde okubeera nga bafuna obujjanjabi, kubanga bagamba nti munnange omusawo gyali, musawo omukenkufu mu ndwadde ddala ebyaddala. Era obubaka mbufuna wano ng'ennamba bagisaba abantu. Waliwo yangambye nti Uganda at large webali kuweereza, nze nnyumirwa nnyo emboozi zo. Nze omu ku balina endwadde zino, sukaali, puresha, alaje, sayinaasi ne alusa. Nsaba munnange ku nnamba gye watusuubiza. Webale nnyo ssebo, nange ne ngimuwa. Totuula, saba ennamba muganda wange, mugende mufune obujjanjabi. Akakiiko k'ebyokulonda kavuddeyo ne keegaana ebigambo bya Gen Museveni, tetubimanyi, ebyokumubba obululu tetubimanyi, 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 temutusibyako matugambo, si kwe tuliisango. Anoonya okubazaalira akabasa. Munnange, gyebuvuddeko Gen Museveni mu kusabira omwoyo gw'omugenzi Aronda Nyakayirima eyafa obulwadde bwe bagamba mbu obw'omutima, fiira ku nnyonyi, era awo yasinzidde ate n'akyusa akatambi n'atandika okulandukira ku by'okumubba obululu, ekintu abantu kye bagambye nti bannange kiki kino. Museveni atera okwogera ku cheap popularity. Nzijukira Mufumbiro lumu yayogera, alina bye yayogera nga bali side zeeyo mu Busoga, Anita Among nga waali, era Anita Among n'agamba nti waliwo, mutusonyiwe, waliwo ebintu ebimu ebitalina kubeera ng'ate bijja mu kuziika, mu kukungubaga. Abantu bali mu nnaku, ate gwe oleeta bintu birala. Mujjukira bulungi nnyo incident eyo. Kati Gen Museveni naye mu ngeri y'emu, era ne Bobi Wine yakyewuunyiza n'agamba bannange musooke, n'asooka kwetonda, okwetonda kulwa Gen Museveni okubeera nga bali mu kujjukira mwoyo gwa mugenzi, ate ye ne famire ye eri wali. Ye musajja alaga nti ye kyafaako kiri kimu, banziba obululu, banziba obululu mbu obukusukka n'akakadde akamu. Kakati Electoral Commission kino kyabadde kinene nnyo gyeri, kyabadde kinene nnyo, era ng'erina okujja okukola kye bayita disclaimer, tetubimanyi, kubanga singa basirika busirisi, muganda wange, nembeera bo tumugamba nedda. Ffe tujjukira kimu, kkooti yakakasa nti mu bumu ku bululu, oba kkooti yakakasaako nti akalulu kituufu kabaddemu okubbira. Mujjukira mu biseera bya Besigye, naye okubbira tekumala, netwewuunya kkooti etasobodde kubeera ng'ebalakamu bubiri, busatu, buna, oba n'ebyo terinaawo kugamba nti nno ebyo byetaategeera ate byo byali bitya. Naye yakakasa nti akalulu kabbibwa, naye ate ndibalangire Museveni kuki mbeera bo tubimujjukiza, naye ate mukamaawo omujjukize, ha, ayayayayayayaya, ayinza okukugamba kale kwegamba bwenkasuka ejinja mu kisaka nga naawe okola ki, yeggwa waga, yeggwa waga bali. Kati mu nkola ya save my job tebasobola, naye ffe tusobola okubyogera kuba mubijjukira bulungi nnyo. Kati munnange, akakiiko kano ak'ebyokulonda, Uganda Electoral Commission, kagamba nti tewaliwo bukakafu ne Gen Museveni tavangayo kugenda gye bali kwemulugunya, tewaliwo evidence nti gye buvuddeko nga Gen Museveni bw'ayogedde nga alaga nti nno aba National Unity Platform babba obululu obusukka mu kakadde mu kulonda okwa 2021 presidential polls. Kakati bino byonna munnange byazze kwabadde kuwanyisiganya birowoozo okwategekeddwa civil society organizations ku butya bwe bayinza okubeera nga bajjawo obugulumbo nga tetunaba kugenda mu kalulu n'okubeera nga tukavuddemu. Kakati olwo muneeba stakeholders bwe batyo nga bo basaba nti akakiiko k'ebyokulonda kalibadde kabeera independent, ebeera independent institution, ne security agencies nazo zaalibadde zibeera independent n'ebitongole ebirala, okusobola munnange okubeera nga tubeera n'akalulu akamazima n'obwenkanya. Naye bino byonna bye bibeera mu nsawo y'omuntu omu gwe tumanyi obulungi, Gen Museveni, eyeesiba ku bintu ebyo. Tunaatera okubalekera ejje lyammwe erya UPDF, tulibalekere, tubagambe bannayuganda bannange, kale Museveni ne mutabani we ejje lyammwe liiryo. Ne famire yo. Kale ffe katufuneyo eri aba foot soldiers erifaanaganako bwerityo. Hey, tulibawe ligende e Somalia lirwane, ligende wa likuuma abakulembeze b'amawanga amalala, ligende e Congo, likole omulimu. Naye Bannayuganda oba oli awo tuteekewo ejje eddala eriri nnyo tutuge nti kati lino lyo ggye lyawufu ku lyeno ku lino, era tulikyuse lino teribeera UPDF lifuuke ki? MFF, Museveni Family Forces. Hey, tuli bawe kuba kati gwe muganda wange ampuliriza, gwe ki ky'olowooza ku nsonga eno? Kubanga wano e Uganda ne Muhoozi kenyini akyogera entakera, my army. Museveni ensonga ezikwata ku magye omulabira ddala nga taagala kuziteesako na muntu mulala yenna, n'ab'amagye oba amagye gennyini nnyini. Tulaba enjogera mu boogezi baabwe wano, tulaba Kulayigye kennyini nnyini ebiseera ebisinga obungi bw'aba ayogera, olabira ddala nti abantu aba wansi oba aba bulijjo tebabalaba ng'abantu. Tulabira ddala nga eggye lirina kukuuma bantu banzikirizeemu, abodde oluvuganya balina kukubwa bukubwa. Era ne Commander in Chief General Museveni kennyini nnyini ate n'amala eggoba mu kibya n'agamba nti eyo side oba abo abawagira Kyagulanyi, abavubuka abo bonna ŋŋenda kubamalawo. Era n'atandika okubeera nga baleeta zi drone, bakola consignment namba ereeta zi drone muno, ne batandika okubeera nga baziwa omulimu okusomba abantu abo bonna abalina endowooza ey'okununula eggwanga. Bonna balabe baabwe, ne babafuula balabe baabwe, ne babakwata ne babateeka mu makomera, ne babagulako emisango emijweteke, tubasanze n'amasasi n'ebirala. Kati batuuse kubeera nti nno babakaka okubeera nga bakkiriza bateeke ekyobutujju ku Bobi Wine. Amagye gennyini gawamba abantu ne gamala ne gabeewakana. Amagye gakuba abantu era nga babakuba, bababuuza, "Lwaki muwagira Robert Kyagulanyi? Lwaki wagira Bobi Wine? Lwaki owagira Bobi Wine?" Kati ebyo byonna munnange biragira ddala nti ensi yaffe eri mu katyabaga, era Bannayuganda bali ku lwabwe. Teriiwo oba kitongole kyonna ebyali badde ebyo, okutandikira ku kakiiko k'ebyokulonda nti nno kalibadde kale abantu beesiga, bagamba kale katulinde mu biseera ebyokusobola akalulu, bajja kubala akalulu akatuufu. Wa tebajja. Kale bwe banaatuba tunaagenda mu kkooti, kkooti nayo nedda. Kale ababaka be tulonze mu paalamenti banaatuyamba, bajja kuyisawo amaloboozi gaffe? Wa Anita Among okwogera ku nsonga eziruma abantu agayita manyanga, temutuleetera manyanga gammwe wano. Ebyo nga babigobye, ne mulowooza nti kale katulinde, we abantu bawanjaga bulijjo, "Museveni taata tuyambe, Museveni taata tuyambe, tuyambe, batugoba ku ttaka." Bakola batya? Oyo naye muganda wange akulaga nti ekintu kiri eki, kiri eki kyakwagaza, olina kusirika busirisi, toyogera ku byabufuzi, era olina kukkiriza bukkiriza kigenda mu maaso kyonna. Teri kuyimusa ku ddoboozi lyo nti oba weekalakaasi. Gwegezaako okwekalakaasa okw'emirembe, bajja kukukwata bakutwale bakuteekeko ogw'obutujju, era bakakase nti mmwe abategezi bomu wano e Kampala. Era mutubuulire, twagala okkirize nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukama wammwe. Mutubuulire ababateekamu ssente, tewali kirala. Gwe ne bwogamba, "Ah, ah, ffe kyetwagala ki?" Mutubuulire ababateekamu ssente. Kyagulanyi yabagamba ki? Yabagamba ki awo? Paka gwe lwonokkiriza nti ye n'oyiiyaawo oba obulumi bukuyitiriddeko, oyagala kufuluma kkomera, olikooye, n'otandika okwogera ebitakola ki, ebitakwatagana, olwo bakukase, bajja kukuba, bajja kukuba bakutulugunye mbu oyogere amazima. Mu bulumi olina okwogera amazima, ekintu kyensuubira okuba nti mu kkooti tekikkirizibwa, naye olw'okuba nti no baasalako buli wamu, kati Bannayuganda munnange tebalinaawo buddukiro yadde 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 yadde. Era bano aba civil society Kyebagezaako okukola kale ekituufu, kubanga munnange era okwogerako oyogerako, naye nga beboogerako bebogerako oba bweboogera ku Electoral Commission, bwe boogera ku UPDF, bwe boogera ku Uganda Police, bwe boogera ku ki, bwe boogera ku Palamenti, bwe boogera ku siga eddamuzi, bwe boogera ku executive, teri ministry erina minisita omulala yenna atali Museveni. Tebano bonna bonna ba junior ministers ne baminisita bennyini nnyini abajjuvu bonna bamyuka abajeno Museveni.